2 Malaki essula ey'okubiri gyatandika n'olunyiriri olwo olw'ekkumi. Malaki essula 2 kyekitundu kyaffe enkya ya leero. Bakisome. Ffenna tetulina kitaffe omu, si Katonda omu yatutonda? Tukuusizakuusiza ki buli muntu muganda we nga twonoona endagaano ya bajjajjaffe? Yuda akuusizakuusiza era bakola ekyomuzizo mu Isirayiri ne mu Yerusaalemi, kubanga Yuda ayonoonye obutukuvu bwa Mukama bw'ayagala, era awasizza omuwala wa Katonda omunnaggwanga. Olw'ekkumi akola bw'atyo Mukama alimuzikiriza oyo azuukuka n'oyo ayitaba okuva mu weema za Yakobo, n'oyo awaayo ekiweebwayo eri Mukama w'eggye. Olw'ekkumi era na kino nakyo mukikola, mubikka ekyoto kya Mukama amaziga n'okukaaba n'okussa ebikoowe n'okussaayo n'atassaayo nate mwoyo eri ekiweebwayo, so takikkiriza mu mukono gwammwe ng'asiimye. Kubanga Mukama yagaba mujulirwa eri ggwe n'eri omukazi ow'omuvubuka bwo gwe wakuusakuusa, newankubadde nga ye munno, era mukazi gwe walagaana naye endagaano. Olw'ekkumi era teyakola omu, newankubadde ng'alina omwoyo ogwafikkawo, era yakolera ki omu? Yali anoonya ezzadde eriritya Katonda. Kale mwekuumenga omwoyo gwammwe, so twabangawo akuusakuusa omukazi ow'obuvubuka bwe. Ekitundu kyaffe kikomye awo. Ai Katonda mwoyo omutukuvu, ffenna otukuume leero mu bibi. Ai Katonda waffe omulungi, tukwebaza bw'otulese wano enkya ya leero nga tuzze mu maaso go okuwulira ebigambo byo, okusinza erinnya lyo, ate era n'okulitendereza. Mukama Katonda waffe, oluyimba lugambye nti ai Katonda waffe gwe watutonda naye twakuvaako dda ne tubula. Tukusaba otujje mu kubula, ebyo byonna ebitutwala mu kubula, Katonda waffe tukusaba otujjeyo, tume omwoyo gwo omutukuvu atuluŋŋamye ebyokukola era ebisanyusa erinnya lyo. Tubikusabye nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Mutuule. Mukama waffe yeebazibwe. Erinnya lyange nze Joyce Kiggundu Nnaalongo. Neebaza Katonda kubanga nze gw'alonze olunaku lwa leero okubaako bye tugabanira awamu. Olwaleero tuli mu Malaki essula 2 nga tujja kutandika n'olunyiriri olw'ekkumi. Naye era twebaza Katonda kubanga atuluŋŋamya nga tayita walala wonna naye ng'ayita mu kitabo kino. Buli omu kyasobola okugula ewuwe era buli omu kyasobola okusoma. Kati wano bwe tujja wano tuba tuwongerako bwongezi naye nga kitukakatako okubisoma ebigambo bino nga tulina awaka tusobole okutegeera kubanga Katonda ayogerera muno. Mu kitabo kino waliwo ebibi bino bwe baali boogera ku bibi nga boogera ku ebibi bya Isirayiri, naye kati jjawo Isirayiri weeteekewo nti ebibi byange. Kubanga Isirayiri ate kati ssaawa zino tali wano, ffe tuliwo, si ffe kati Isirayiri tugambe nti ebiki
ebibi byange ebibi byange byayogerako. Ebibi byange bye biruwa? Tujja kusoma mu Malaki, katuveeko ku lunyiriri olw'omunaana, essuula ey'okubiri. Tujja kuvaako ku lunyiriri olw'omunaana. Kanneesomerewo, sirabye wajja. Naye mmwe mukyuse, mukyamye, muvudde mu kkubo. Malaki essuula tandika n'olunyiriri olw'omunaana, essuula 2 tandika n'olunyiriri olw'omunaana. Malaki essuula ey'okubiri namuna mwekiri Kiriwa. Malaki essuula 2 olunyiriri olw'omunaana bagamba nti naye mmwe mukyuse mukyamye mu kkubo, musittazizza bangi mu mateeka, mwonoonye endagaano ya Leevi, bw'ayogera Mukama w'Eggye. Ngende mu maaso. Olw'omwenda, nange kyenvudde mbafuula abanyoomebwa abataliimu ka buntu mu maaso g'abantu bonna, nga bwe mutakwata makubo gange, naye ne mussaayo omwoyo eri amaaso g'abantu mu mateeka. Kakati bwe tutunuulira ebintu ebyo atugambye nti tuvudde mu ki? Tukyamye, tuvudde mu kkubo lye. Kyekiri kyagambye nti ebibi bya Isirayiri bw'okyama okuva mu kkubo lye, kiba kitegeeza oyina ebibi ebikoze eki ebikukyamizza okuva mu kkubo lye, nga ayagala birala naawe oyagala kukola bibyo, oyagala kukola birala. Ebyo byennyini bye bituseezaako omusango, ne bituweebuula n'okutuweebuula. Olunyiriri olw'omwenda n'agamba kyenvudde mbafuula abakola ki? Abanyoomebwa, abataliimu ka buntu mu maaso g'abantu bonna, kubanga mufubye obutakwata makubo gange. Ebyo ebibi ebyo bye bagamba nti eby'abaana ba Isirayiri, olwayo bye tugambye nti ebibi byaffe bye bitukola ki? Bye bitunyoomesa. N'oyogera omuntu nga agamba onaayogera kikwegamba nga toliiko mwoyo wa Katonda, toliiko ntiisa ya Katonda. Kyenvudde mbafuula abakola ki? Abanyoomebwa. Bwe tugenda ku lunyiriri olw'ekkumi, gendako ku lunyiriri olw'ekkumi. Abantu abakuusa mu bibi bye tulina by'atayagala mulimu neki? Mulimu n'obukuusa. Amnanga abantu bakuusa. Genda ku lunyiriri olw'ekkumi. Olw'ekkumi we twatandikidde. Tugamba nti ffenna tetulina Katonda omu, si Katonda omu eyatutonda. Tukuusiza ki buli muntu muganda we nga twonoona endagaano ya bajjajjaffe? 11. Yuda akuusizza era bakola eby'omuzizo mu Isirayiri ne mu Yerusaalemi, kubanga Yuda ayonoonye obutukuvu bwa Mukama bw'ayagala, era awasizza omuwala wa Katonda ow'omunnaggwanga. Obukuusa mukirabye? Agambye nti ffenna tetulina kitaffe omu, si Katonda omu eyatutonda. Lwaki tetuli ba mazima buli muntu eri muganda we nga twonoona endagaano y'abajjajjaffe? Bannaaye, lwaki tetuba ba mazima? Abantu tulimu obukuusa. Obukuusa nabwo kibi kinene mu maaso ga Katonda. Saalongo gomanya Oluganda, tunnyonnyoleko obukuusa obwo. Obukuusa kwe kwefuula okukola ate ky'otoli. Kwe kukola ky'otoli. Oyogera olowooza kirala naye n'okola kirala, n'olaga kirala. Kubanga oba mubi nnyo. Omuntu akulabamu ekifaananyi kirala agamba bannaye gundi mukwano gwange, bannaye gundi kino, nga oli ku bibyo gamba bannaye nalo nga afaddi. Akulaba mukwano gwe ng'olowooza akola ki? Afaddi. Obwo bonna bukuusa. Katonda ebyo byatakola ki? Byatayagala. Byebibi bino eby'abaana ba Isirayiri bye yakola ki? Bye yayogerako. Omunnaggwanga, nze bwe natunuddemu wano,
nga Yuda ayonoonye obutukuvu bwa Mukama bw'ayagala era wasize munnaggwanga nabo bukuusa. Tetulowooza okuwasa munnaggwanga, tetulowooza ku mukyala yekka. Abantu bakola ebintu ebitali bya Bwakatonda. Edda nakola ebintu bya sitaani munnaggwanga eri Katonda. Munnaggwanga aboolebwa, banaye sitaani tumuboole. Tusobole okutambula ki? Tusobole okutambula obumu ne Katonda. Ebyo byonna Katonda tabiyagala era kwegamba atulungamya ebimunyiiza tusobole okubivaako. Olwaleero noga nti obukuusa obujjudde abantu b'ensi eno, obutujjudde abantu b'ensi eno, kuba twagambye ebibi by'abaana ba Isirayiri be baffe, obutujjudde okuusizza Katonda n'ova wano olwaleero ng'oyogera Katonda, bw'otuuka ebweru oyogera birala. Abakulaba ng'oyambuka ne Bayibuli bakulabamu kirala, oluteeka wansi Bayibuli ate ne balaba ki? Ne balaba kirala. Bwe kuba kuyomba n'agamba nti njagala okuvuma gundi naye siyina bwe musobola, apangisa ggwe. Naye nga gwe wakedde ku makya okugenda mu kkanisa okola ki? Okusinza Katonda. N'olaga bulungi nnyo nga bw'omwetaaga, n'olaga nga bw'oyagala okutambula obumu naye, okugoberera amateeka ge. Obwo bwonna bukuusa era takola ki? Tabwetaagira ddala. Tugende ku lunyiriri olw'13 kubanga mu bigambo bino byonna mu bibi ate kye bwaviiriddeyo ate ekyomukazi era n'omusajja mu bigambo bya Mukama Katonda afona. Tugendeko ku lunyiriri olw'13 olw'13 lugamba nti era nakino nakyo mukikola, mubikka ekyoto kya Mukama amaziga n'okukaaba n'okussa ebikkowe, n'okussaayo n'atassaayo nate mwoyo eri ekiweebwayo, so takkiriza mu mukono gwammwe ng'asiimye. Olw'14 kubanga Mukama yabanga mujulirwa eri ggwe n'eri omukazi ow'omuvubuka bwo gwe wakuusakuusa, newankubadde nga ye munno era omukazi gwe walagaana naye endagaano. 15 era teyakola omu newankubadde ng'alina omwoyo gw'afikkawo, era yakolera ki omu? Yali anoonya ezzadde eriritya Katonda. Tusooke tuddeyoko ku kyamateeka essuula ey'okuna olunyiriri olwa 35 nga mu bibi atugamba atya ku bibi? Ekyamateeka essuula 4 olunyiriri lwa 35 n'olwa 39. Ekyamateeka Deuteronomy essuula 4 olunyiriri 35 olunyiriri lwa 35. Ekyamateeka 4:35. Lugamba nti gwe walagibwa bw'otyo olyoke omanye nga Mukama ye Katonda, tewali mulala wabula ye. Ebyo Mukama yabibalaga mmwe mulyoke mumanye nti ye Katonda yekka, tewali muki? Tewali mulala. Bino byonna byajja atulaga, temukolanga bw'oti, toyendanga, byonna ebiriko donti abitulaga tulyoke tumanye nti ye Mukama Katonda. Gwe biveemu ogambe nti ebyo bigambo bya Bayibuli, ojja kulaba Mukama bw'aswanyuula embooko. Bw'agamba nti kwogera bulungi, yogera bulungi. Bw'agamba nti tambula bulungi, tambula bulungi. Kubanga byebyo ebibi ebituleetera ki? Ebituleetera obukuusa, ebireeta obukuusa mu ffe. Tugenda tusomako ne ku lwa 39. 39 lugamba nti kale manya leero era okisse kyandibadde okisse era okisse ku mwoyo ekituufu. Kale manya leero era okisse ku mwoyo nga Mukama ye Katonda mu ggulu waggulu ne mu nsi wansi, tewali mulala. Mukama agambye tewali muki? Yate ye Katonda wa waggulu, ate ye Katonda wa wansi. Kitegeeza mu buli ango yonna gy'okuusizaamu ye eriiso likola ki? Likuliko era likulaba. Katonda tayagala bufuusa.
bwe tuvudde mu bibi biri ebyasoose ne tujja wano ku bibi ebirimu omwami omukyala n'omwami. Tuwulidde bulungi nga batusomera okuva wano ku lw'13 nga bwe kizze. Kaakati ku lunyiriri olw'14 mwebuuze nti lwaki? Kubanga Mukama yabanga mujulirwa eri ggwe n'eri omukazi ow'omu buvubuka bwo gwe wakuusakuusa newankubadde nga ye munno era mukazi gwe walagaana naye endagaano. Biri ebibi byonna nga tubivuddeko, kubanga amaka y'entandika ya buli kintu, y'entandikwa ya buli kintu. Mwe mutandikira obutukuvu ate era mwe mutandikira obubi. Lwaki okuusakuusa omukazi ow'omu buvubuka bwo? Omukazi omuzaddemu abaana, kati ssaawa zino olaba kikazi kino kikyafu, ekikazi kino kirina ebisiraani, omukazi ono akola bw'ati. Mukama ebyo byagamba owamulonda Mukama gwakuwadde yeki yoyo, tomukuusakuusa. Banaye n'ebyo nabyo bigenda tukubisa ki? Bigenda tukubisa embooko, kubanga omukuusizza omulesaawo. Abasajja be batera ennyo kikola, naye nga n'abakazi tukola ki? N'abakazi babikola. N'agamba oyo omusajja talina pulaani, nze nvuddewo. Ezo zonna ki? Zonna mbooko. Obukuusa buviira ddala eyo ne buyingira ne muki ne mu bakyala. Ate no oyinza okulowooza ow'omuvubuka abo nga tali omu, kakati gwe olituusaawo n'oyagala kwono n'omuzaalamu n'olekaawo, n'oyagala kwono n'omuzaalamu n'olekaawo, n'oyagala kwono n'omuzaalamu n'olekaawo, oba obalekedde wani. Katonda yakola omu naye ng'emyoyo gyafikkawo. Yaligambye nti Saalongo nkukoledde bana, kubanga emyoyo agiyina egikola abalala. Naye yakola otya? Yakola omukazi omu. Ekyo kiri ku lunyiriri olw'15. Tusomere olunyiriri lw'15 olwo tuluwulire. Olunyiriri lw'15 Malaki ssula 2 lunyiriri lwa 15. Era teyakola omu newankubadde ng'alina omwoyo ogwafikkawo, era yakolera ki omu? Yali anoonyeza ezzadde liritya Katonda. Kale mwekuumenga omwoyo gwammwe, so tewabangawo akuusakuusa omukazi ow'omu buvubuka bwe. Bw'atugambye tewabangawo akuusakuusa omukazi ow'omu buvubuka bwe, kubanga Katonda aba yamukugattako. Tagambye abakazi, agambye omukazi. Ebyo byonna biki? Ebyo byonna bibi. Ayogera ku bukuusa. Obwo bwonna bukuusa. Omukuusiza omulaze nti nkwetaaga nnyo muzadde abaana, ate oba mulekedde otambudde ogenze, ate otuuseeyo ate otandise okunenya, mukazi yakuza bubi abaana, gwe wali olazeewo. Ate nga yabagaa nti mulina kubeera babiri, omaze okukola naye endagaano, mulina kubeera babiri, gwe omuleseewo otambudde. Obukuusa obujjudde abantu. Mukama ebyo byonna abinenya. Singa tugendako mu Lubereberye essuula Lubereberye essuula 2 lunyiriri lwa 24. Olubereberye essuula ey'okubiri olunyiriri olwa 24. Lugamba nti omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we, nabo banaabanga omubiri gumu. Olwa 25 bombi baali bwereere, omusajja ne mukazi we, so tebaakwatibwa nsonyi. Tebaakwatibwa nsonyi kubanga baali bumu. Omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina n'agenda n'abeera ne mukazi we omu. Tagambye nti omukazi. Baami mmwe mutwegendereze nnyo kubanga bagambye omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina ne bafuuka omuntu omu. Ekintu ekyo ky'ofunye kikwate bulungi, oleme munyiisa kintu, oleme muleetera bukuusa, oleme kumulaga nti ataatandise okukuusakuusa. Agambye kyanaava aleka kitaawe ne nnyina n'anywerera ku mukazi we. Tagambye bakazi.
kubanga mu lunyiriro lwa 15 lutugambye emyoyo gyaliyo naye yakola gumu yakolera mukazi omu. Abantu baagala nnyo okuyamba Katonda ne bagamba abakazi bangi nnyo ate abasajja batono, kati bwe tunaawasa omu abalala bajja kufikkawo. Gwe bikwatirako wa? Gwe wa Batonda? Gwe muleke oli omutonzi abeere mu ggulu agambe nti ye kati abakazi nga ntonze bangi nnyo kampeereze n'abasajja abalala. Mwati olw'obuyinza bwe wayinza okugjayo abantu nga tetubanyina gye bavudde naye nga bamala buli muntu olw'obuyinza bwe. Ogamba ate eyawasizza omuwala wa waliwaawa naye ng'alina gy'avudde Katonda yamuleese. Bwe bikukwatirako bagaye teriyo kitundu kirimu basajja bangi ng'abakazi batono. N'ebitundu nabyo gye biri ng'abasajja baliyo bangi n'abakazi batono. Gw'oyambako waaki? Tayagala kumuyamba kubanga ye yeemala ye byonna mu byonna. Agambye nti ye Katonda wa waggulu ye Katonda wa wansi. Kitegeeza bw'abeera eyo waggulu alaba n'ebiri wansi. N'agamba abantu bange nga bayaayaana buli omu namugamba namutondera omwoyo gumu. Ate gino emyoyo nga giyitiridde gyo gigenda kugendawa kubanga najyo alina gy'abyetaaza. Abagenda ku bizinga batugambe mbu abasajja bali eyo. Omusajja bajja kuveeyo ku bizinga bajje bajjuze abawala bonna boolaba gwe boogamba okuyambako nti bangi. Abantu si bangi, yatonda omwoyo gumu n'omuntu omu. Bane tuleme okukuusakuusana, tuleme okukuusakuusa Katonda. Abakazi gye bali, abantu gye bali, abakazi gye bali n'abasajja gye bali naye togamba nti tebamala. Kakati wate bwe mugamba nti tuwase 5 ate ne batabamala. Mujagala tuwase 5 tuyambeko Katonda kuba yawasa abakazi bangi ate nabo balina ki. Ate abaana b'ennaku zino nabo agenda n'alaba amaka nga galimu omukyala omusajja najja n'amulimbalimba ate naye ne yeenyigawo ate n'okunywerera n'atanywerera ate n'amala agamba bannange obanze nabaaki. Si wuwo wamusanga ayina omwoyo gwe bamutondera ekitegeeza gwe bagenda kukola ki? Bagenda kugobera bweru ate nga bamaze okwonoonera obulamu bwo. Bagambye omusajja kyanaavairega kitaawe ne nnyina n'anywerera ku ki? Ku mukazi we. Mukwate bulungi, omukyala mukwate bulungi, omwagazise ekintu kubanga Katonda amutadde mu ngalo ze. Tagambye mukazi kuva eri kujja kwegatta na musajja naye agambye omusajja kyanaava aleka kitaawe ne nnyina. Bayibuli emwegamba omuntu kyanaava aleka kitaawe ne nnyina. Abakazi tebaatubalanga nga bantu, basajja nga be babalanga abantu. Kitegeeza valiyu yammwe nnene. Muyina obuyinza goga nti abakazi nabo babira naye muyina okusaba Katonda akuwa amagezi. Ekintu kino nkikutte ntya nneme kikuusakuusa. Awakyamye tereeza kubanga tuli bibye binafu. Bannaye ezo zonna nnombooko ali waggulu alaba wansi ne waggulu ate agambye bulyoke mutegeere nti nzaani nti nze Katonda. Oyo nno yaani? Oyo ye Katonda. Tugende ku lunyiriro lw'16. Malaki olunyiriro lw'16 musula ey'okubiri. Kubanga nkyawa okugoba abakazi bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri. N'oyo abikka ekyambalo kye n'ekyejo bw'ayogera Mukama w'eggye. Kale mwekuumenga omwoyo gwammwe muleme okukuusakuusanga. Abasajja mubiwulidde? Agambye kubanga nkyawa okugoba ki? Kugoba abakazi. Akasobi katini nnyo. Towaaye toyina wammwe tambula odde ewammwe ate wamujjayo ate omugamba tambula odde ewammwe. Ekyakikyawa Mukama tayagala kugoba ki? Kugoba bakazi. Oyina mukwata bukwasi bulungi. Obwo bwonna bwe bukuusa obwo nno mu ssuula eno mu nnyiriri zino tubuluddeko nnyo obw'omukazi kuba nabategeeza ne mbagamba ebintu byonna bitandikira wa? Bitandikira mu maka. Obuntu bulamu butandikira waka. Obutali buntu bulamu oba obwo bwe buki? Empisa embi n'ebirala byebyo byonna bitandikira ki? Bitandikira waka. Kyava akuwa omwoyo ogwo mulabe bwe muna kuba yagambye nti ku lunyiriro olw'15 era yakolera ki omu? Yali anoonya ezzadde eritya Katonda.
ng'alinoonya mu ggwe ne mukyala wo, naye bw'onaabongerako bayinza okukulemerera. Bw'onaabeera n'ono omukyala owa wano nga mwogera lulimi lulala, abaana beeri boogera lulimi lulala, n'abalala boogera lulimi lulala. Kaakati oba ogenda kukuza otya gwe omwami gwe kikakatako, oba ogenda kukuza otya abaana abo? Ono maama amugamba kirala, n'oli maama ayogera kirala. Oba ogenda kukuza ezzadde eritya Katonda kweri? Tosobola, kubanga eri gy'ovudde bakola birala, n'ojja eno bw'otuuka eno nayo bakola birala. Ogenda bigatta otya ebyo? Mpozi waliyo omwami gwe nalabako omuye nga bw'azaala olumujja ku mabeere ng'omuleeta wano mu ssenta, mu maka amakulu wewakulira abaana. Naye era ekyo nakyo yadde yasobola nga yalina obusobozi obukola ekyo, naye era si kya Bwakatonda, kubanga tabyetaaga. Tusomeko mu Makko essuula ey'ekkumi. Makko essuula ey'ekkumi olunyiriri olw'omunaana n'olw'omwenda. Makko essuula 10 olunyiriri olw'omunaana. Wegamba nabo bombi banaabanga omubiri gumu, kale nga tebakyali babiri nate, wabula omubiri gumu. N'olw'omwenda kale Katonda kye yagatta awamu omuntu takyawukanyanga. Mukiwulidde ekyo bakwano bange? Nzirira mukolo olw'omunaana lugambye tutya? Olw'omunaana lugambye nti nabo bombi banaabanga omubiri gumu, kale nga tebakyali babiri nate, wabula omubiri gumu. Bw'obeera n'omukyala w'oyo omu gw'ofunye ow'omu buvubuka bwo, musobola okwogera olulimi lumu, kubanga mutandise nga muli bumu, mumanyi bye mwagala. Mufuuka omubiri gumu. Bagamba mbu abamu bamala n'okufaanagana ne bafaanagana. Kale ne mwami Kabega katukusabire ofaanagane ne Sisi. Naye mubeera ki? Mubeera omuntu omu, kubanga mumala yadde nze nva Singo, nze nva Bukuya, Saalongo abeera Kyaggwe, naye Mukama mu kubagatta mubeere omubiri gumu, mumala ne mufaananya ebikolwa. Naddala ebikolwa bigenda ne bifaanagana, naye tusikengayo ebirungi ebikuza ezzadde lya Katonda, ezzadde eritya Katonda. Bw'olaba ng'ekyesingo kibi, ekyo kireko gamba ekyo ekikolwa ekyo, ate nga ne munno naye bw'omukola bw'omugambako, kubanga yajja kulowooza, kubanga yakula n'ekikolwa ekyo alowooza kirungi, agende mu maaso. Koze ezzadde eritya Katonda muli mu kulikola ki? Muli mu kulyonoona. Kiba kituyigiriza nti olunyiriri olw'omwenda nalwo ddamu olusome. Wano wetubadde wennyini. Makko essuula 10 olunyiriri olw'omwenda lugamba nti kale Katonda kye yagatta awamu omuntu takyawukanyanga. Omuntu kye yagatta awamu omuntu takyawukanyanga. Katonda kye yagatta awamu omuntu yenna takyakola ki? Takyawukanyanga. Kitegeeza tetuyina kukola ki? Kwawukana. Omuntu tayina buyinza kugamba nti gwe yawukana ne gundi temujja kukwatagana, gwe kola bw'oti. Obwo bufumbo bulabika si bubwo, olwo lubirizi si lulwo. Olwo lubirizi si lulwo, lukufumita. Oli eyalumuwa ye yalina okulutereeza luleme kukola ki? Kumufumita. Si gwe omuntu. Katonda kye gatta awamu omuntu yenna takola ki? Obukuusa bwe tukyaliko omuntu tabukola ki? Tebabwetaaga. Bannange nno abayina abakyala ab'obuvubuka abaakuusibwakuusibwa, oba abaami yadde ayogedde ku musajja, oba abaami abaakuusibwakuusibwa, mulowooza si kyekiseera okubeenenyeza kubanga mwaboonoonera obulamu bwabwe? Kyekiseera okwenenya. Bw'oba tokyamulabako genda mu maaso ga Katonda, ogwe mu maaso ga Katonda. Ebintu ebyo byonna bitusiba n'otambula nga togenda mu maaso. Emabega ng'eriyo amaziga. Agamba omusajja oyo yanzaalamu omwana n'amuleka wano, ate n'atamulabirira, ate n'akola ki? Abamu kati bagamba baagala bazaale mu bakazi abeesobola, abanaasobola okuweerera abaana, abanaasobola okubaliisa. Ojja kukola ebibyo nga tebitambula nga bigenda mu maaso. Ali ku musajja.
tebadduka babaawo ekimuddusiza ate nga yavaayo ayagala najja oba ekyo kyennyininyini ekimuddusa ekyo kyoba otereeza tereeza ekyo kubanga omugugu gwonna ogw'ekibi ekyo ekyobukuusa ekyokukuusakuusa bakitadde kuki ku musajja olabye wano musajja kyanaava nga aleka kitaawe ne nnyina n'anywerera kwani ku mukazi we mukama mugamba kuwa amagezi agagenda okukola ki agagenda okulabirira omukyalo oyo obulungi aleme kukola ki aleme kufunawo kintu kyonna kyonna kimuseetula agambe nze ne bwe kiriba kiguleeda yenzija wano abo bo tebaliiyo naye era bali musajja n'omukazi nabo gye bali gwe saba mwoyo mutukuvu akuluŋŋamye ŋŋenda kukwata munki omuntu ono katonda wamumpa ate bino binafa abakazi be bantu abavaako waya mu ddakiika buddakiika munyumya mboozi ye ne zikutuka kakati abasajja muyina okukwata ebyo ebibya n'obwegendereza n'amagezi naye ebyo byonna tubisobola tutya tugendeko banaye tufube obutakuusa mukama aleke kutukisa maaso ge osobola okugenda maaso ga mukama osindika essaala naye nga tetuuka ebyo obukuusa obutaba beesigwa tubeere beesigwa mukama kubanga ekintu ekyo mukama takikola kitakyetaagira ddala mbabuulidde n'ensonga lwaki takikola ki nti amaka mwe mutandikira buli kintu kyonna era mwe musuubira okuva abaana abatya katonda nembabuulira n'okubabuulira lwaki tosobola bakazi babiri katonda tetumuyambako obukuusa tubukole ki tubuveemu tugendeko mu mubuuli essuula ey'omusanvu olunyiriri olwa 25 paka ku lwa 29 nakyuka omutima gwange ne ngukuusakuusa okumanyanga n'okukennenyanga omutima gwange ne ngukakasa okumanyanga n'okukennenyanga n'okunoonyanga amagezi n'ensonga z'ebigambo n'okumanyanga ng'obubi busirusiru era ng'obusirusiru ddalu obusirusiru bwe buliwa bwe buli obw'okukuusakuusa bwe busirusiru obusirusiru obwo ki era ddalu era ndaba ekigambo ekisinga okufa okubala ekigambo ekisinga okufa okubalagala ye mukazi omutima gwe byambika n'ebitimba n'emikono gye giringa enjegere mukiwulidde ekyo ng'abakazi ki byambika n'ebitimba n'emikono gye giringa enjegere gikusiba n'otavaayo n'akubuuza oba ye yakuyise buli asanyusa katonda alimuwona naye alina ebibi alikwatibwa ye ani agenda okukwata laba kino kye nalaba bw'ayogera omubuulizi nga nteeka ekigambo ekirala ku kirala okunoonya ensonga emmeeme yange kyenoonya naye sinnakiraba omusajja omu mu 100 gwe nalaba naye omukazi omu abo bonna gwe sirabanga mulaba bwe yeesibye ku bigambo ebyo yabiyitamu laba kino kyokka kye nalaba nga katonda yakola abantu nga bagolokofu naye bo ne banoonya bingi bye baagunja mukama abeere nammwe Kusaba muno werwa amagezi okugoba abalabe
Twebazizza Katonda waffe okusinga byonna by'oyisizza mu muzaana wo obubaka bw'omutisse. Katonda waffe okumanya oyagala omubi. Buli bwe tuba tukyama n'otutumira ababaka. Twebaza olw'ebigambo by'oyogedde ku makya. Katonda waffe otusibiridde emmere ennamu. Kino kye kiseera eky'okwekebera oba twali tukuusizza abantu bannaffe nga twabawasa oba bamu nga baganda baffe nga twabalimbalimba kubanga oyogedde ogaa nti ggwe okyawa ekibi. Ate n'oyogera eri abaami abo abakuusakuusa bakazi baabwe. Katonda waffe otuzizzaayo ku ndagaano. Taata otusonyiwe waba nga twali tugisudde kubanga ogaa nti nze we mwandeka era we munsanga. Kubanga waliwo ebigambo bino naddala bibadde byogera ku ffe abafumbo nga wakola olubiriizi lumu. Era mbadde neewuunya nti Katonda waffe lwaki abantu baagala okukuyambako era oyogera bulungi nti walekawo embiriizi zonna zaaliwo naye n'oggyamu olubiriizi lumu. Naye lwaki twagala okukuyambako Katonda waffe otusonyiwe nga bamaama ffe tuzaala bataata ate era ffe tubayonsa. Osanga Mukama tetuleze bulungi baana baffe. Tuleme kubasalira musango. Byonna bitandikira ku ffe bamaama. Era bwe tulaba Adamu era Eve yatandika. Kale Katonda waffe otusaasire. Twenenyerezza ddala. Osonze buli wantu abadde ebbwa muluma. Katonda waffe leka tuddeyo tuganyige ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe.